Mmwe omusango gwa Aji mugulabye? Omusango gwa Aji Ali ne mukyala we Zuula mugulabye? Ajati Zuula oba temugulabye? Omuzannyo gulina engeri gye gukyuseemu bwe guti. Zuula twamugamba naye ng'ekinkozesezza akatambi ye Kadaama eyadipootingiddwa olw'ensonga feesi ye embi, mubi, atiisa abaana ba mukama we, teekako ne mukama we. Kati nno si bobokka, n'abagenyi abajja ewaka okukyala. So mu kutya feesi y'ono muganda waffe, bo ne basaba ne bagamba, aha, ono yandiba nga si muntu aliko obulemu, eyinza okuba nkima oba kimpanze oba golira, kati omutikka adde ewaabwe. Positi mugenda gyerabirako, naye ate era nga tukyali ku bintu bya nti Zuula, bya Ajati Zuula. Abakyala muyigire wano n'abasajja muyigire mu katambi kano. Yenze Shila Adita, webale kusubscribinga. Gwatanaba kubanga osubscribinga, kikole mu bunnambiro, kubanga ekigambo subscribe weekiri, gwe kikonemu bwoti, okwate ku kadde kali akabeera waggulu. Ate era buli woomala okulaba vidiyo, commentinga tumanye endowoozayo. Kati tusooke tugendeko ku muwala gwe bagobye ku mulimu olw'okuba mubi, ate era tukomewo. Ebyo nno nga tubivuddeko, y'oyo mwana muwala eyagobeddwa ku mulimu ne bamulinnyisa ennyonyi yogaayoga bu paka mu ggwanga erya Uganda, ng'ekimugobya kiki? Mubi. Omuwala bwe tasobola kubeera na mukozi mubi afaanana atyo. Wano nebuuza, bano abantu obwongo bwabwe bukola bulungi? Bwe batwala abalungi tebabaagala, bawoza bajja kubabbira abasajja. We batwala ababi tebabaagala, batiisa abaana baabwe. Bwe mutwala abampi ennyo, nti ate ono mumpi. Bwe mutwala omuwanvu tebamwagala, ate ayina kabina tebamwagala. Bw'otwala ayina akabina nalwo lubeera lutalo, babeera mu kuyomba buli ddakiika, kulwana buli ddakiika, oluvaamu ng'omwana w'abendi attibwa, ng'abonyaabonyezebwa n'ebintuntu ebirala. Naye ate eno wetutyo nga tekitugaana kwogera ku Ajati Zuula. Era akatambi kengenda obbateerako keeka Ajati Zuula, nga Bannayuganda batandise okwogera obutonotono, ng'era bagamba abakazi mwena mwena abali eyo mulabire ku Ajati Zuula. Omukazi yakola amawano betutamanyi oba byeyaloopera byali bituufu oba tebyali bituufu. Ate wano nenzirayo ne mujjukiza nti baamugamba, "You won't win this case," n'awakana. Ajati Zuula abadde mugezi nnyo. Whoever abadde behind her nga yamubalira guno omuzannyo abadde muntu mugezi, naye obugezi alabika alina step gye yasuula. Yeeriwa yey'okujja ku mawulire ku ba YouTubers everyday, ne bamukubisa, ne bamwokyesa, ne bamukozesa ensobi gy'atasobola kuvaamu, ate era ne bifundikira ku kapeesa k'atayagala kamalemu omuzannyo. N'abagezi basobya, ne batica bagwa ebibuuzo, oba okitegeera? Katugendeko mu birowoozo by'abantu, ate era tukomeyo tufundikire vidiyo eno. Ajati Zuula ne bakyala banno, ndowooza muggyemu ekyokuyiga nti bw'omegga nga toluma, bw'omegga nga toluma. Gwe wennyini wakwata omusajja n'omuteeka mu kkomera, gwe mwennyini muntu y'omu n'oddukira mu mawulire okwongera okumuswaza. Simanyi mawulire wali onoonyaamu ki? Abantu bano bonna si bakyamu kuwagira bbaawo, era teriiyo muntu yenna yandiwagidde kikolwa kya kukwata mwana oba kumukozesa. Naye abantu bano bawagira bbaawo kumalamu kajanja nti omusajja gw'olinamu abaana abatali omu, obeera otya mu bamulumiriza mu kkooti? Kituufu ensobi zibaawo, naye toyinza kutuula na mwami wo ne mumala kino. Bwe kiba kiganye, bw'omuvaako ofunamu ki? Era bw'omulemerako ofuna ki? Kyekiri wano nkubuulira. Naye one justice wali onoonya, wali osobola okugifuna mu nkukutu, naye wajja mu mawulire okuttattana ekitiibwa ky'omusajja. Ye problem nange gye nkulinako. Nze siwagira musajja yenna yebaka ku mwana oba amukabasanya mu mbeera yonna, naye nyiigira nnyo omukazi adduka okuswaza ekitiibwa kya bba olw'ensobi. Ntegerekese bulungi, kubanga justice we banaamukuwa omutwalewa omugabanya abaana be wazaala mu musajja, eh? Abali bawasa baleme kutegeera nti taata waabwe yakwata sister waabwe. So kobirabe, ajja tizuula kobirabe. Gwe mwennyini wakwata omusajja n'omuteeka mu kkomera. Ekyali kikuleeta mu mawulire ki? Ekyali kikuleeta mu mawulire ki? Onoonya sympathy, omezza, oyagala olume. Wali tonoonya ssente, toli mukyala mwavu. Kubanga nkubuuza, ki ekyakuleeta mu mawulire? Kuba bukyanga community ekuvaamu, omusango ogusigalamu wekka ne bulaazawo n'oli naalongo, Baali bakuwadde kitekutambula, Community yakuwaaki? Ki kyewali onoonya mu mawulire? Tekutambula. Kati omusajja wuuyo omwejjidde mu kkomera. Ajja tizuula ensi kukulaga nti omusajja gw'olinamu abaana obaako nebyemizi. Kuba ekituufu, kooti ne bw'oziremeramu ne bw'ozifiiramu, justice ogenda kumukolera ki? Bwe bamusiba emyaka 20 ofune ki? Kiri yakikola, kyaliwo, kyabeerawo, naye si gwe yandibadde amulumiriza. Hajja temujjukire omukwano abantu gwe baba nammwe nga tewannajja nsobi. Sajja alina ne byakkoledde. Wandigambye nti at least abakazi bagumira bingi era balina bye bazibiriza ne biyitawo, ensi n'etambula. Si gwe asoose. Hajja ti nkuvuddemu nze looyawo namba lumu, nkuvuddemu, sigenda kwawukanya n'amaanyi g'abantu. Aji kulikayo, tuli naawe era nkutwala ne ku KFC. Aja tojja kukakasa nti ffe balooya tetuba na side. Wamma ayagala okugenda ebweru okwepakasiza, aba Staff Eva Uganda Limited bakutwala. Akasente ko oteekamu nga visa ogirabyeko, ng'omaze kugiraga ku bafamire yo, ng'omaze kugikakasa. Twetaaga abawala n'abalenzi abaagala okugenda okweyolera ku nsimbi mawanga nga Kuwait, mawanga nga Qatar, mawanga nga Abu Dhabi. Bano nga bagenda kukola nga bwa cleaner 1.5 miliyoni, bawaiter ne bawaitress 2 miliyoni, n'abasindika emigugu ku bisaawe 1.8 miliyoni. Tunoonyeko ku noti 764 17 45 27 oba noti 74 noti 67 26 84. Bakusuza, bakuliisa, bakujjanjaba. So ajja tizuula mumundabire, naye mumugambe nti looya we namba lumoja amuvuddemu, yeegase ku maanyi g'abantu. Ebyo bye bivudde mu kkooti olunaku olwaleero. Aji aweereddwa bail era akomyewo mwali kati mu Uganda, aliisa kkuuli, aliisa kati buti. Era nga Aji alabiddwako mu katambi akamu nga yeebaza abantu n'abagamba, "Aa, nze Allah wange yannwaniridde. Allah wange yeeyo gwe nakira ku makya ne mugamba nze siina maanyi, gwe nnwanirira," era n'akikola. Era bw'atyo taleseeyo Honorable Nsereko, amwebazizza nnyo n'agamba, "Aa, omwami ono annwaniridde, akoze buli kimu, yanzikiririzaamu, ataddemu ne ku ssente ezize nga simuwadde yadde 100." Era n'agamba tamanyi ngeri gy'ayinza kwebazaamu Bannayuganda. Kyova olaba nze Shila, from the first nze nali ku side ya Aji, sikyuse. Kati nali ku side ya Aji ebintu bino eno nga bitandika. Why? I know mwe abakuliddeko mu maka nga you'd grown up with step mothers, step fathers, step sisters, mumanyi ebintu nga bwe bikola, mumanyi ebintu nga bwe bikola. Byakwekakasa, bya kibuli, byakulwana, asinga amaanyi yasurvivinga. Okyegera bulungi. Era akatambi kange we muba mukajjukira akasooka, nagamba abakyala mmwe mwenna mwenna abafumbirwa n'abaana bammwe nga bakulu, eh? Abafumbirwa n'abaana bammwe nga bakulu, mu openinga ennyo amaaso gammwe nti omusajja atuuka ekiseera n'alaba yalabirira omwana wo, omwana akuze, alaba talina kyajja mufunamu, n'asalawo amukole byonna by'ayagala. Tubalabyeko ba step fathers bangi nnyo, si mu Uganda mwokka, all over the country, ba step fathers nga barapinga abaana baabwe, abaana b'abakazi baabwe, babeebaseeko, bafunisizza embuto, babakoze buli kimu. Ebintu ebyo tubirabye. So ekyo ekya Aji tekibadde kiki, tekibadde kipya. However, nga bano game yaabwe bagiteekamu nnyo omuzannyo, bagitaddemu abantu ab'enjawulo, bakubidde eno amasimu, omukazi wuuyo atambudde, wuuyo nassa, ate wuuyo omwana ayina akagoye simanya keyeebaka ne taata we. Omwana omuto atuuka atya okubeera n'enkumbi? Awo naaba ng'ayokyezza, olaba nange Adita omukulu siyina nkumbi. Kati omwana omuto kweyo panic gy'obaako, taata akukwata, otegeera otya nti kano akagoye ŋŋenda kukateekako amazzi ge neegatiddeko ne kitange? Common sense. Awo naaba ng'ayokyezza akatambi ne kamwokyesa, ate taata yankwata, ate teyankwata, ate maama nze bino mbikooye, ate nswala mu bantu, sirina gye mpita, abantu bansekerera, ndeka njogere amazima, nze taata talina kye yali ankoze. Ate nga mu katambi gwe wennyini obuuza, wabamba amagulu, yakuteekayo omukono, simanya yakukola waate, simanya nakusonsekayo ki, simanya nakufungula, nakukwata amabeere, ate nga byonna tebikwatagana. You get? Ate amawulire amalala ne gajja nga Ajati afumbiddwa emirundi mingi, afumbirwa baddooni bokka n'abakuula ebinnyo. Am proud of you. Ekyo kyokola kyamaanyi nnyo. Abasajja baatutama dda, they don't know what they want. Omusajja omwagala n'omufiirako nga takwetaaga, ali mu kwonoona budde bwo, atambula agende. So bw'oba gweokozesa eyo chance nti balina ssente, bagagga, obafunako by'oyagala n'obata, kyandibadde kirungi, naye tobata in a situation whereby erimu okuyiwa omusaayi n'okufa n'okugenda mu kkomera. Yes, naye ebisigadde byonna osobola obikola. Bakwanjule ekisokka, oli mukyala, emirundi gyonna gyonna gy'oyagala, oli mukyala, bakuule nga bw'oyagala. For us, we don't care, tujja kubeera mu mabigawo, kubanga naffe bye batuyisamu, bye batukola bingi eyo ne bituleetera okuguma omutima. Yenze Shila Adita. Kamanye ekikyolowooza katambi nga kano. Embagala nnyo.